Mzee byanyuma abadde mukulembeze mulungi owa Democratic Party atewe gwanga lyaffe. Akoze bingi nnyo kulaba nti Uganda egenda maso, Democratic Party egenda maso, abadde role model mulungi wa fena. So okufa kwa byanyuma kuba it's a national loss. We have lost a big elder. We have lost a statesman. So government ja kutekako enkola ate President Museveni alagide nti government etekako official burial. Kakati tuli mu nkola eyokolagana ne Democratic Party leadership ne parliament ne family kulaba nti muzeeyi gyanyuma afuna send off nungi